mbagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera. Mwekuumire nnyo ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle, mubeera mukola ky'amaanyi nnyo. Munnange waliwo omwana abadde asona kitaawe, mugenza okeera ku makya nga mufu, abadde mu kitabo kya musaayi. N'omukyala amanyikiddwa nga Zaitun Najita. Zaitun Najita asindikiddwa e Luzira oluvannyuma lw'okwekobaana n'eddoola nakasi ne bakuba omusajja. Nga tutandikiddeko wali eri ku kkooti ya Makerere, munnange wansi w'omulamuzi Martins Kiria. Ono yagenze maaso n'okubeera nga asindika Zaitun Najita e Luzira n'amugamba ojja kukomezebwawo ennaku z'omwezi mwenda, omwezi gwe tugendamu ogwokutaano guno gwe yennyini omwaka, ate tutandike okuwulira omusango ogwo. Baasooka kusindikayo mu kkomera omukyala Doola Nakasi, ono ne bamusindikayo nti genda. Kati ono gwe bazzeeko okusindikayo ng'ennaku z'omwezi ssatu guno gwennyini gwe tulimu, ono yagenda maaso n'okubeera nga akola obulumbaganyi ku bbaawe amanyikiddwa nga Dennis Sebula. Bw'amukolako obulumbaganyi yamukuba era n'amwogoloza. Wano yeegattibwako mukwano gwe Doola Nakasi. Bano nno ne bagenda maaso n'okubeera nga bamukubira ddala era ne bamutuusaako ebisago eby'amaanyi. Kati mu kumukuba munnange yaddukira ku poliisi era bano ne bawagulako emisango. Wasa omukazi n'omwewasiza kati wuuyo yakubba omusajja oba yali amulanga ki, nze naawe naye nga yamukubira ddala ebyamuluma ate ne bimunoga. Kati taata abadde asula ne mutabani we Izadin Matovu. Matovu ono nga wa myaka 19 era abadde candidant mu senior eyokuna saidi zaawo ekitebi SS. Kati kitaawo w'omwana ono omugenzi kati amanyikiddwa nga Bashir Seguya babadde babeera mu kazigo saidi zaawo Kabowa. Kati awo Kabowa omwana ng'asula mu ddiiro ate kitaawe ng'asula mu kisenge. We bwakeeredde ng'omwana ono ava omusaayi mu maaso, ava omusaayi mu kamwa, mu nnyindo, kussa ne mu matu. Abatuuze basobodde okubeera nga bakuŋŋaana era okwetegereza nga bambi Matovu z'embuyaga ezikaze engoye. Wano bagenderedde ddala mu maaso n'okubeera nga bakubira poliisi esayidi zaawe Katuwe era etuuse mu bunnambiro, ne bagenda mu maaso n'okubeera nga bajjawo omulambo okugutwala mu ggwanika. Era mu kuguggyawo still bakutte n'omwami ono Bashir Seguya era naye ne bamuggalira nga n'okunoonyereza ogenda mu maaso. Olw'ensonga chairman w'ekitundu ekyamanyikiddwa nga James Senfuma agamba nti bo balina okweraliikirira nti omusajja ono yandibanga yafunye obutakkaanya n'omwana we era n'amuttira. Bagamba tekisoboka kuba nti omwana yafudde bwatyo bwatyo kubanga abadde ova omusaayi mu matu, mu nnyindo ne mu maaso. Kitegeeza nti alina okuba nga yamukozeeko obulabe oba yamukubye oba alina kye yamutimpudde nga bafunye obutakkaanya. Ye omusajja agamba nti naye yagenze okudda engulu ng'omwana we bwatyo bw'amulaba. Kati ne beewuunya ababbi abataamenye lujji kuyingira munda ate kyekibeera kyakubye omwana oyo. Kale webadde saidi zeeyo Kabowa mu division ey'e Rubaga. Nze Segawa Mureshiti.